Muno mumutima dale nnuma olwa abantu abeeyogeza akuba ne nabettutumu kati nga nze supa lubabu kamiri bobi edikenzo bebekulu daudi lutalo ne bapasita wa mukama olaba mama fina wange anyenyezi n'essaasi zaffe bamwogerako bingi mama mbu si muntu wa mukama mbu tuli bantu ba mizimu ejajjajja aluminati ejimeketa abantu ssebo era mbutumu wa fogo nze mu mwoyo ne neewunika kuba zinonya bazaagala tiwaba mukama tazigemula kati mmwe muli zijjawa ffe tuli bantu ba mukama abakola ebyo byayagala era gye tulinaagemula obugagga n'ettutumu zikiririza mu katonda waffe omutonzi w'eseeno yonna katonda agaba ne lupiya agaziya bizinensi zaffe aweewaawo abamu tebalina okuzikuwa omala kwewaayo asiba n'abakozi abatitiizi tabawana yadde z'emitima gyammwe gyansobera gyalibanga gyakuusiira olw'endowooza gye mwolesa ku bulungi kanuja baakafunye bwabo bakka mu nnyanja era mbunno baasaddaaka mubayita balogo ba bbaluwa bw'emikisa gyammwe bwe bagiwugula obwo bunafu bwa ndowooza zammwe endowooza z'emitwe gyammwe ze zibakyaya katonda wammwe musinza babannammwe bali buli lwe muwulira ekigambo kyange tyamulimba ne musaakaanya mukkiriza obuwangwa bwammwe kibafuule bankizo mu nsi.